because they woke up and they stood, the people stood up like this. Then they started looking at him, insulting me. Bannayuganda bakola makampuni ga musigansimbi mu district ye Mukono bekokoda abantu bano ngabalumiza okubalisa kakanja. Nibatulaba nga batali bantu asobola kusanga olusingo tudoli ku mirimu na kusamba nogwere na munsinga wange wadde munakulira abakozi Mukono Henry Sabaganzi bategezezza nga bamu kuba musigansimbi bano bayitirizwa okubatulugunya okubagasa n'okubakuba. Ogenda munyonyola yankwata matayi nansindika. Wansi niko go kubiri n'entalantu kane sleeping ane kwata wansi ngangute abana bonane bajagalala mu company abali bakola kati wena nalina akasituka wenti najja nansi niko go kubiri ezimu ku company songeddwa mwenwe okutulugunya abakozi kulike ya high tech ngene ekola waya za musanyalaze mu kibangizi kya makolere namanvi sakona yasayane yasamayinja esangibwe champisi Robert Tizza abadde akola okukanika mu company ya Sian alumizwa muhindi okumukuba ejjinja lya mmenya okugulu kyokka n'ateba bujjanjabi oluvannyuma lw'okumuyita nga tawulira kati nze saawulira yekwe kulonda ekiyinja n'akuba weyamala kunkuba n'adduka nagenda mu office ayongera konti muyindi ono alikone munnego yasindika mchinya kya mazinga oluyageza nko kuuga yetase nga mpube kibao kumutwa deyo omuyindi kwe ono weya alimu kusamba maza ageze ku kulwana veyo yali afuluma omutwe ate omuyindi kwe kubane kibao nadda munda mazi Sabaganza tuseko mukole lya high tech nateka abayindi okulira cash pateo ne dikash pateo kuninga banyonyole ki batulu kunyisa bana Uganda kyokka ne bagana okuba ko kibogera asabye bitongole ebirwanizi by'eddembe ly'obuntu bannaddiini bannamawulire n'abantu bonna okulaba nga balwanyisa omuze guno nefe kakambe tuno kiwanyisa nti abakozi balina okuyisibwa ng'amateeka gavumenti geyayise bwe gagamba Badru Kyewalyanga yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.